kwaniri zako nyo mukanyomero kwa omukenkufu nuru kuna lwaliro tugenda kuyiga okukora choka ezakala tweyonge deyo no musomo gwafe kunoni era omukugu kuluna kulete deze ezili mulanji nganyanyula ndi zisinga kukolera bana psychology alaga nti abana bwe batyo bagala nyo kala chovula ba baba wane color pencils buli kimwe kyabwe kiba kya color color pencils crayons bintu bingi nyo kala mubasomera muba mujude kala azam ezam soke rainbow nekati sibategere nakuzino mbo yogera ku musoke ogenda kula abantu bachuka amazo ebe byamwe kambi barekere bya kayisari chichirivu tuli mukupima kilo ha odono nja muteka mukasefuria zilemwe rampime hafukire endala njaga kuweza kilo njaga kuweza kilo boti botabule ebirunge ebyenjawulo okuli powder wa gypsum amazi buto amafuta neche tuongeddeko echalanji ngoma zo kupima kilo ya powder ono pima ne kilo ya amazi amazo gasemu lanji nga tonna bitabula negatino kilo ya amazi tojiteka mu butelevu muri onoso kano tabula mukala ya kiragala maka dhati ako kayige kakulu nyo kwa boteka mu muri kiba kizibo jitabula mukale eno nolwecho kala tusoka jiteka mu mazi kate chidako kutabula amazi gafe gano agakiragala kale eno je tutaddemu ye fudu kala totya nogamba ate bikibi bataddemu aha tabula mu yes tabula tuli mukola choka eza kiragala ekiddako okusettinga katiba kafe tukasettinga na chi tukasettinga na mafuta eropi mebisanikira oba ebijiko 10 nebyabuto 10 emu 2 3 4 5 kaga musam nana mwenda mugaso chi amafuta nebuto webyetabula bikora reaction e softeninga akatiba kanonga bolaba omufumbi wa migati bwadira kabato bakabuto nakasiga ku plate yeyo nate mubinega tako gypsum powder wagenda kuba o reaction calcification kugamba calcium ayongera okuguma choke benge kalubanga temenyeka menyeka tuli mukwiga kola choke za kala ah isamu mpola isamu Naboyisako. Bumarecho. Zako bulungi nyo. Katiba kafe. Eha. Renu osibeo. Kate chonga chuwede. Ngoyiwa mkabinika ko. Ngoyiwa mkabinika. Katiba kano kwekali nyo kuprof by research. Ngoyiwa mpola. Do papa. Bumaro kufiringa. Ngolevo linga bulungi nyo nejiko yo edachikana mutano ziiseo edachikana mutano bwezitawo ngosumurula ku mali ya fe gotandika okujija mu mpola teka mukategena mu dryer ikaze na ye chaburamu guteka mu dryer kati bakonoka sumurula inobanga oteka mu dryer Bituwa bituwa bitambulo laba nti wadechari imbisi na yengu muburunji kuzisoma. Goteka ko. Kutre. Goyanika. Jukile kaza kilo chikumi oruna kweno. Walweli. Lugogome kaza tani. Walone solar dryer basoka kwavula. Ngawe kaliza. Gokaza. Gokaza burunji nyo. Chuka business mujitandike wo ejja kuyamba okugaziya enfuna yamwe nadala mwe abana batalina mirimu kubanga bagamba batya kasoke njije nemu ndino wavu bwe bukuluma bwe bulwadde tukwatagane krokono rujja mukanyomero ko mukenkufu natwongera kuyiga business eno